Omulimi sako tuli bulimi na bulunzi bintu byankulakulana tukyali kololo tugenda twogera n'abantu abazze okwolesa nakugamba gwe atasobola kujja ku mwoleso nkugisaamu olabe biki ebyaliyo oyinza okubanga walina omulwadde oyinza okwali ofiiriddwa oyinza okubanga walina ebizibu ebiteebereka n'otasobola kubaawo kakati nze nkugisaamu mpola mpola olabe byebayolesa oba oliawo omwaka ogujja naawe ojja kubiteekamu engatto ojje nyabo tukwandiriza kubukedde akulaba mubuulire amannya ate tweyongereyo nange neesiimye okubeera nammwe amannya nze Veronica Primrose Kisaakye nga nva mu kampani eyitibwa Nile Cado olumbadde ntandise okulowooza oba kidda ku Nayiro oba kidda ku baliraanye Nayiro awo neŋamba oba bo babeera jjinja nga gye babeera nedda sebo tubeera wano mu Buganda ofisi zaffe ziri Mutundwe Kibuga ate nga ennimiro yaffe eri Gomba Bulwadda. Lwaki wasazeewo okugamba nti kaneme bikoma kubikomya Gomba na Mutundwe kambitwale ne Kololo babirabe? Ekyatuleese wano ekisooka okulaga eggwanga bye tukola nga Nile Cado ate n'okuba nga tweyongera okugatta eddoboozi ku bannaffe abalala abali mu kulima ekimera kino kye bayita Hass Avocado. Nti ate Kololo ono aleeta abantu ab'enjawulo bangi abatamanyi kale balinako okumanya okutonotono ku bintu ebimu ne kati ffe tuli wano nga banka y'amagezi agali omulimi oyo eyeetaaga okumanya ebikwata oba okulimisa ovakedo. Okay, kakati njagala osumulule banka eyo ey'amagezi ng'otubuulira bintu ki ebikulu omuntu byeyeetaaga okumanya ku Hass? Mu byonna omuntu kyalina okusooka okumanya nti ovakedo oba tulina okutandika okutunulira ovakedo ono nga ssente si nga kimera kiri awo ekya bulijjo nti avunda ne tukanyuga eri bukanyuzi. Nedda essaawa eno ne wetwogerera n'oyo waffe ovakedo waffe kamuyite enzaaliranwa oba owaffe ono wa mu Uganda atali ono Hass wa mugaso nnyo nti ate yatuyamba okuzimba ono Hass nti ovakedo oyo bw'omulaba labamu butto afumba labamu ebizigo bye weesiiga labamu eddagala erisobola okuyamba okukakanya pressure esobola okuyamba okuzimba omubiri nti ovakedo alimu ebiriisa si mmere bumere nti twabiriisa naye ate era ovakedo sente ovakedo bugagga kati alya ovakedo alya ebizigo alya butto ogambye alya eddagala even oba tebiri bwe bityo nga nze bwe mbitegeera biri kankitwale nti 5-5 bw'olya ovakedo olya ekiriisa kubanga ovakedo yebimu ku bibala ebitono nnyo ebirimu ebiriisa byonna omubiri gwaffe gwe byetaaga naye ate n'ekirala nti ovakedo oyo osobola okumukolamu butto afumbisa emmere osobola okumukolamu oyiro ow'olususu olususulo ne lulabika nga bw'omwesiga nti olususulo lulabika bulungi. Bw'ogambye nti ovakedo ono owa Hass oba mbyogera bulungi owaffe omukadde kamuyita Omuganda kuba tuli mu Buganda wano Omuganda kwe muzimbira oli otegeeza ki? Kati tukwata ovakedo waffe ono owaffe Omuganda ne tumusimba ne tumusimba mu kaveera kaffe kano ke tuyita porting bag mu luzungu kaakati bw'amala emyezi 3 ate ne tufuna akalimi ke tugattirako kati obulimi buno wano mu Uganda tubadde tetunnaba kufuna nnimiro za Hass nkulu era nga obulimi buno tubujja ku mulirwane Kenya kubanga bo bannaffe bakiri wansi Muganda okuva wano mu buyungiro mu buyungiro wano okukka wansi Muganda okuva wano mu buyungiro okugenda waggulu Hass naye kyonna ne kifuuka Hass kati tutegeeza bwensimba kino ekyaggulu ne kikala kino ne kimera kwenu mbanina Muganda
naye ate era kati wano bwe kikala era emirundi egisinga kiba kizibu okuba nti enunti ne kiddamu ne kikola kiba kizibu kati tuba tulina okulwana okulabanga kyonna kikula naddala eno waggulu kuba wano ewaggulu weewali ekinyusi esebo kati okujjako okuwala n'ebyaffe n'obutaagaliza lwaki muddira ono mu muyunge kuno nemutakubiriza bantu kuwongera mwoli amaanyi kati ffenga na Elkado mazima ddala ono tumuteekamu amaanyi lwakuba ono owahas tumuteekamu amaanyi lwakuba nti abantu baffe badde tebamumanyi badde tebamanyi nti basobola okugyamu ssente naye nono waffe omuganda naye tufuba okulaba nga tukubiriza abalimi bamukuume kubanga jjukira kwe tuzimbira haasi tasobola ate kuzaala haasi ensigo ya haasi tesobola kuzaala haasi era olina okuzimbira kuki kweyo enzaaliranwa eyo gyeyasangibwawo ono haasi bwe musimba nga yasooseyo kiki ekibaawo nesimba ensigo ye esobola okukula chances ez'okukula ntono nnyo ndowooza butundutundu nga emu ku kikumi okukula n'evaamu n'efuuka haasi kakati njagala ombulire omuntu bw'ateekateeka ennimiro mwagenda okumulima ono haasi talinga nga ovakedo waffe owa bulijjo ovakedo waffe ne bw'okanyuga ensigo wonna w'ogikanyuze yemeza yokka naye ono wakulabirira ekisooka ng'otandika okulabirira ennimiro olina okusaawa n'olimawo wonna kyererezi tolina kubeeramu kintu kirala kyonna ky'osimbimu gwe unowoka gwe muti ogulina okubeeramu kati mu kusima ekinnya tulina okusima ekinnya fuuti bbiri ku fuuti bbiri n'obugazi bbiri nti bw'obeera olinnyeemu ekinnya ekyo kirina kiba kikoma ku maviiviigo kati bwe tumaliriza ekinnya we kiri okuddamu okusima ekinnya ekirala olina okuba nga otaddewo mita 5 ku 5 za futi nga 16 awo naye mita 5 ku 5 abamu buzabuza abantu byamu abaasoma ennyo ne bana ategera futi 15 ku 16 awo bwe zityo naye nga tugenda kwegatta mangu ate awo tebwegatta mangu naye nga eyo yeringanga nti spacing oba ebbanga etono kuba waliyo bannaffe abakola 6 ku 8 naye bwe tukola 5 ku 5 awo kyekyandibadde kisookerwako kati osobola okukola 6 osobola okukola 8 oba 7 yesebo kaakati wano ettaka lyaffe tulirima nga tulyawula bwe tuba tusima ekinnya kubanga ettaka waliwo eryokungulu eryo libeera eryaffe eryabulyo lyo liddugavu kati bw'oyongera okusima wansi ate libeera bimyufu kati tulyawula kakati ne tulyoka tukwata ne tugattamu obusa bwe tugattamu obusa simba siina busa kakati amazima ddala we bw'obeera wakufuna mu haasi ono haasi ono wakuliikiriza nga bwe wagambye kantondo twandyagadde etandikire ku kijimusa ekyaffe ekiri organic kankiyita ekijimusa ekiganda sinsonga obwente bwe bulisinga okubeera recommended obwembuzi obwenkoko bulina okuba nga buluddewo ebbanga nga buvundize ddala nga kalabika kalwawo okuvunda kakyawo ye kalwawo okuvunda kakyawo tuba alternative oba ekyokozesa ekiddako buba busa bwambuzi bwe tubeera nti 10 ku 10 bujja kukola ekyo kyetwagala kati nga tusimba omuti gwaffe tujjako akaveera kano bw'olijja ku nnimiro tujja kikulaga tujjako akaveera kano nga tuteekamu wali ayinza okukasimbirako emirundi mingi waliwo abalimi b'otamugamba ateekayo akalekako kubanga tubalabye bangi ate natukwa nakugamba omuti gwange gwaka neweebuuza kitumutuuka okugusi bujjayo okugusimbuza mukaveera mwekali
yesebo kakati akabera tukajjako omuchine tuguteeka ne tuguteeka yo tusoka lile ttaka ne tuliteeka ne tuteeka ettaka erisooka eririmu obusa ne tuteekamu omuti gwaffe atawo ne tuwongerezaako ettaka eddala era nalyo nga lirimu obusa awo ne tulyoka tubikka ne tubikka nga tukozesa omuddo tusobole okulaba nga tukuuma amazzi kubanga ono kedo yayitaganya amazzi ng'akula yesebo yo yeetagira ddala amazzi gabe naddala wano awasookera ddala kale ne mukkula yeetaaga naye yeetagira ddala amazzi wano esobole emirandira okubanga gyegazanya nga gitambula tukyagenda mu maaso ne puroguraamu omulimisa ndi kololo kuyisaamu gw'ataasobola kubeerayo biki ebyaliyo kaka twogera ku has over kedo mumuwoomerwa nsonsera okuba ng'omulyanga tomanyi nakumanya gwogamba bugambi bampe kedo aha kati okusimba mu kusimba awo waliwo omwami omugenda ninjogerako naye naŋŋamba nti bannaye obuntu obwo tebukwasika nasimba ebikolo bayagamba 30 mwakwata mwaka oba yasimbiramu naye obuveera simanyi yes kisoboka ayinza okuba yasimbiramu obu naye nakamutekandikutte oba kasobola naye waliwo ebintu bingi ebireetera haasi ono okukwata oba obutakwata kedo ono yeetaaga endabirira yeetaaga okuba ng'ofaayo yinza okuba nga teyagiwa amazzi gamala ayinza okuba teyabikka kukuuma amazzi ago kuyamba esobole emirandira okukwata obulungi naye nga yeetaaga amazzi nti bw'obeera otaddeko olifukiridde lita 5 olwaleero oyisaawo ennaku 2 n'ofukirira lita 5 endala yesebo naye nga bw'aba nga otaddemu ekigimusa kyo n'oteekamu amazzi kedo abeera alina okukwata omupimpi omuntu atasobola kufukirira kedo ono tatawaana kusimba amazima twetaaga okugoogera ffe nga ne Elkado twetaaga okukola sente okuva munda okukwa zino naye era tuba tulina okugamba amazima amatuufu bw'oba nga tosobola kulabirira oba kedo ono bambi toteekaondabirira njogedde ku mazzi agala ku mazzi awuuka tiuba tosobola kumufukirira naddala mu kusooka anti kaakati n'okufukirira amazzi okwo nakwo ndabirira kaakati nti bw'oba tosobola kulabirira mu ngeri y'okumuwa amazzi totawaana ate wano mu Uganda tulina engeri nti okulima kuno tukutwalanga nti nina ofiisi yange naye nina we nnima ovakedo wange nobeera ng'olimira ku ssimu kati ebyo byebisinza okutta okulima wano byebisinza okutta ennimiro zaffe emiti nedda munnange era buli kintu kyonna bwe kiba kyakukula kiba kyetaaga keya naye ate guno omuti gwetaagira ddala keya yesebo lwaki bagamba nti kedo nalimu ebicupuli kikye babategeeza ebicupuli kwebiviira nti waliwo bannaffe abatunda ensigo naye ng'ensigo si haasi ng'akutta ebukwasi n'alima n'asimba ovakedo wa bulijjo lwakuba yagala okukola sente ez'amangu n'akola ki n'azitunda eri omuntu kati omuntu agenda okutegeera nti si haasi nga wayiseewo emyaka 3 ng'ataddemu sente ze ataddemu obudde kyekyo lwaki ffe tuba tukubiriza abantu genda ogule bw'oba wakugula nsigo okugula ndokwa gigule ew'omuntu gwe weesiga owa kampani gye weesiga kati nga ffe ne Elkado ate n'ekirala nti ffe tujja kukuwa obuyambi bwonna obwetaaga mu kulima ovakedo okubanga otandika okusima ekinnya paka ng'otandise okunoonya akatale waliwo ebintu bya gavumenti Hadija Nakakandoro yali abiŋŋamba gavumenti ekusasulirako ebitundu oba 7 oba bimeka nammwe mubirinene wammwe mu nairo kado nedda sebo ffe tetubirina era ffe eno endokwa yaffe mbimanyiiko naye endokwa yaffe kyekyo lwaki yo yakabeeyimuko okusinga ku ndokwa ya gavumenti kubanga bw'olaba nti waliwo uganda nga bw'ogimanya erina private sector ne public sector nti waliwo amalwaliro ga gavumenti waliwo aga private waliwo amasomero ga UPE
waliwo n'agobwa nannyini kakati yenjawulo eriwo ebyamasomero bali byogerako abakola ebyamasomero naye maama kati n'ensigo yammeka fe ensigo eyaffe yakanaana era ne bobeera ogende bwogattagatta sente gavumenti zeegatta ku nsigo naawe omulimi zoogattako era zikola yeyo price yaffe naye kati engeri gye tuli ku mwoleso yakakaaga era banaffe abazze wano ku mudaala gwaffe tubagambye nti bwewandiika mu kitabo kyaffe nojja nozze okugula nga tuvudde mwoleso ojja kuwera ku bbeeyi ya mwoleso kangire mpandiikemu nange akade batugamba katuweddeko sibula njagala nnyo okufuna ku kibalo kya ssente zino naye nja kuddamu mbanoonye tugende tukigendemu bulungi ntegeere n'obutale buli ludala ebifaanana bwe bityo njagala osibule okusooka nkubiriza abannayuganda bonna yonna gye muli mukama katonda yatuwa eggwanga eddungi tulina ettaka eggimu tulina omugga gwaffe Nile fe nga Nile kado mwe tujja erinnya tulina enkuba tulina season bbiri buli mwaka kati nkubiriza abannayuganda bonna mweyunge mu kulima kuno okulima tekukyali kintu kyokolako bukozi naye kati tuli mu kulima kwennyini ate n'olima ate n'ogatta n'omutindo ku by'olima kati nga kedo waffe nti tumugattako omutindo ne tukolamu oyiro ow'okulya ne tufuna oyiro ow'olususu ebizigo shower gel ebintu ebyenjawulo nebaza Vision Group olwa expeno kubanga abantu bajja bayigiramu ebintu bingi nti omuntu asigadde ewaka ate byatakolaki byatayiga nti era nkubiza n'abannayuganda nti Vision Group bwetegeka omwoleso gwonna banange mujjumbire omwoleso naye nange envumirira wamu n'okukolimira buli musomesa yenna eyatuwanga ekibonerezo ky'okulima kakati ne mutukuza nga tulowooza ebyokulima bino kibonerezo mwatukola bubi nnyo era mwazannye eggwanga lino emabega singa tekyali bwe kityo oba oli awo okulima generationi ze ziyiseewo kwandibadde kuli wala abantu bakazuukuka kati nti kulima sooka kufunamu ensimbi bwogendako mu nsi ezaakula okulima kintu kya muwendo nnyo tusikane sabitejja akuume atakomera mpeera.